mugamba mutya mwe nabale ku channel ya Faith bwa chaiti chaiti YouTube channel ya Faith embassa mugene maso no jega tako kigenda kuba kirungi nyo ne kirala likinga video kat waliwo omwana omwale yambuziza nti singa ape atakwesezza ddagala kikyasobola okukozesa obuddo obwekyo nasobola okwegubako ebyo ebibeera bimutuga ekiro yambuziza nti kiki kyensobola okukozesa okusobola okugoba ejo emizimuzimu oba ebintu ebyo ebibeera bintuga ekiro ebibeera bimutuga ebimukwata nga bimulemesa okwebaka naddala nga yakagwawo kakati gwe yabuziza ekibuuzo kino osobola okukozesa essaala osobola okusaba obusabi ebere jja kuyamba okuwona ebintu nti weebityo kyemulina okumanya nti ebintu ebyo bibi ebitujjira nga twakagwawo nga wakeebakawo emizimuzimu egyo egitali mirungi ne gikutuga n'obeera ng'ekintu kikwata ne kikulemesa okwebaka oba ne kikwata ogenda okudda engulu nga wenna otuuyanye ebyo bikwata nnyo abantu kakati ggwe omwana omuwala yabuuza ekibuuzo kino ekintu ky'osobola okukozesa ekirala osobola okusaba essaala bulungi nnyo osobola okusaba essaala nga tonnaba kwebaka lwakuba ekibi ekiriwo abazadde baganya okuyigiriza abaana eddiini mufuba okulaba nga muyigiriza abaana eddiini abo abaana nga bakyakula omwana waweza emyaka 7 myaka 5 fuba okulaba ng'omwana oyo otandikirawo okumusomesa eddiini yo oba eddiini ye gy'alina okugenda nayo mu maaso gimumanyiize musomese ebyo ebintu ebyanguwa yanguwa okugeza musomese omulage nti oba ogenda kulya emmere olina kusaba bw'oti nga tonnaba kulya kitegedde oba ogenda kwebaka saba essaala eno nga tonnaba kwebaka okwegamba omwana oyo akimukuliremu ng'akimanyi naddala kati ggwe agamba nti tosobola kukozesa ddagala n'ate olina ebikusumbuwa osobola okusaba essaala yennyini nnyini n'ekuyambako ebintuntu ebyo naye banga tebijja kulumba nga wakagwawo kubanga weebase ekiro mu nzikiza jjukira ebintu ebibi bitambula nnyo mu nzikiza kati n'olwekyo kye nkusaba oba tosobola kukozesa ddagala eyo lye mbagamba osobola okukozesa essaala saba nga bw'okiwulira saba nnyo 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 nga tonnaba kwebaka ng'otuuse ku buliri sooka weewombeeke bulungi osabe osabe kijja kuyamba ekintu ekirala osobola okufuna sapula eyo gy'olaba ogiraba sapula eyo ogifuna n'ogiteeka ogiwanika waggulu w'omulyango gwe oguyingira mu nnyumba yo osobola ogiwanika waggulu okuba wakasumaali waggulu oba akantu konna n'owanikawo sapula eyo oba ekirala osobola ogiteeka ku kitanda kyo w'osula nga bw'olabawo nga bwe nkulaze osobola ogiteeka ku kitanda kyo w'osula sapula n'ogiteekawo bw'otyo naddala ggwe ng'olina ekizibu ky'okusumbuwa ng'ebintu bikusumbuwa ng'obeera wakagwawo ebizimuzimu naye banga bikulumba beera ng'okozesa sapula eyo gy'olaba kiteeke ku kitanda kyo bw'otyo ogiraba egenda kuba ekuyamba nnyo mu nsonga y'okugoba ebyo ebizimuzimu sapula eyo nnungi nnyo erina amaanyi agasobola okugobera ddala ebyo ebizimuzimu ebiyinza okukusumbuwa naddala ekiro nga weebase fuba okulaba osobola ogisuza mu bulungi nnyo gisuze mu bulago gyambale endala osobola ogiwanika ku kitanda nga bw'olaba emu n'ogyambala tekiba na buzibu ekozesa nnyo sapula eyo y'amaanyi nnyo ejja kuba ekuyamba bulungi nnyo ekintu ekirala osobola okufuna maama Maria ono gw'olaba osobola omufuna bulungi nnyo n'omuteeka mu ddiiro naye ng'atunudde mu mulyango oguyingira mu ddiiro kijja kuba kikuyamba bulungi nnyo omuteeke mu ddiiro lyammwe oba mu ddiiro lyo naye omutunuze mu mulyango okitegedde ajja kuyamba nnyo bulungi nnyo okukwata ebyo ebiyinza okuyingira mu nnyumba ebitali birungi maama Maria oyo ajja kuba abirwanisa bulungi nnyo osobola okufunayo sayizi entonotono gy'ali maama Maria gy'ali bulungi nnyo ojja mmulaba ojja mmufuna omugule kati tugeze wabeera mu nnyumba mu kitangaala kati w'otuuka okugenda okwebaka n'ojja kettaala yasigala yakasigala kuwa ekitangaala ekyo n'olwekyo funa maama Maria bulungi nnyo mutunuze mu mulyango ajja kuba akuyamba bulungi nnyo okubeera ng'akulwanirako ebyo ebyandibadde bikulumba ekiro oba osobola omuteeka mu kisenge kyo era omuteeka mu kisenge muteeke bulungi kamenzi oba ku mmeeza omutunuze ku mulyango ogwo guyingira mu kisenge kyo maama Maria naye mulungi nnyo ajja kuba akulwanirako okufuba okulaba ebyo ebitali birungi tebijja kulumba bwekityo bwe kiri nsaba obeere ng'osaba okole nayo bye nkugambye kigenda kuba kikuyamba bulungi nnyo bwekityo bwe kiri mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa chaiti chaiti mugene maaso n'ogyegattako kigenda kuba kirungi nnyo pingi mujja kuba mubifuna mu ngeri yonna mubeere bulungi mweraba.